omanyi omuganda ajjudde bw'alina okweyisa n'obulombolombo bw'alina okugoberera. Bw'obanga omukyala afunye olubuto n'akwagala nnyo, mwe muyinza okuba nga temufunanga mukisa ogwo ogwagalwa bwe tekirabwanga naku. Omusajja n'ajula kayita akajanja, baliraanwa bonna ne bagamba ne mukazi bwe yava kyono. Nenze saagala ate buli kimu bwe kiyitawo ndabanga ekitali kya butonde kintu ate okukiteeka ku nkomerero eri esemba nti ono n'akyawa nnyo ate ono n'ayagala nnyo. Okukyawa oyagala kukyawemu katonotono. Waakiri kiyinza n'okutta emirimu. Ebyo n'ebirala birindirire mu puroguramu Ensulo ya Buganda ku Kyabasafama 88:8 buli Lwakuna n'Olwokutaano ku ssaawa 4:30 ez'ekiro ng'abakugu bakulambika mu nnono, obuwangwa, empisa, okutumbula olulimi Oluganda n'ebirala bingi ebikwata ku Buganda. Ate mu Nsulo era mwe muva ebibuuzo ebibuuzibwa mu puroguramu Entanda ya Buganda ekutuusibwako rediyo y'obujjajja CBS FM. Timbabuzeeko abatuwuliriza musibye mutya nno mwebala emirimu gye mukola ku lwammwe ne ku lw'eggwanga lyaffe. Nze Kirembeka Baale, muzzukulu wa Nakirembeka e Butale. Abafiiriddwa kitalo nnyo banaye tubaddeko awo ekiwande mu Busujju wali omwana waffe yafiiriddwa kitaawe mugenzi Kakonge Francis. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Abalwazizza mmwe Mukama abasibe abanyige ebiwundu mujja kuba bulungi. Njagala okujjukiza bannaffe bwe twasoma mu St. Bernard Kiswera. Mukungu Sozi ono gy'oli eyo manyi owulira emirimu gya Kabaka gikyakututte, naye Kiswera musomesa waffe mwami Joseph Mukasa akulinze nga 14 waliwo kye bayita reunion. Abazadde ba St. Joseph tujja kuba nammwe nga 13 nga muzze okukyalira abaana bammwe. Sebo mwami Sali banje okimanyi nti ekibiina ky'olulimi Oluganda kiwezezza emyaka 75. Okuva mu 1905 tugenda ekizaguzo si kya mwaka kujja giweze. Kati bammemba batandika okuteekateeka tujja kubabuulira kati ffe tukirimu abaana abato. Nze nakiyingira 86. Nze ndi wa 9. Tugenze era tutwaliza essomero ki Kasekere liritangibwa Kasekere serimanyi ludda lw'Ebuddu eyo ndowooza Kasekere nja kumanya gye lisangibwa ndyoke nkubuulire nina abasajja abasaasereddoti bwe twasoma Father Sewakiryanga ne Father Charles Rwanga Sendege bagenda kujaguza emyaka 25 ne Father Kibirige Godfrey bwana mukulu w'Emwera omumanyi bwana mukulu w'Emwera emyaka 25 nga musaasereddoti giweze. Juzi wano nno naliyo ku mikolo gyabwe egyo naye ndaba 25 balinga abajanguyiza. Tubaagaliza bannange okuteekateeka obulungi. Nammwe abatuwuliriza mwebale nnyo okuwuliriza, tubaagaliza okuwuliriza obulungi puroguramu eno n'okuginyumirwa. Mukungu Sozi akyali ku mirimu gya Kabaka mu Buganda muno. Era atulabire nnyo Sebende ali ne Mukungu Sebende baweereza banne mwebale nammwe okuweereza eyo. Tulina abawuliriza abaffe. Naluwu Amina yatugambye nti omuddo lubowa okumanyi nse namugambye agumpeereza ekifaananyi ku mutimbagano naye tanaguweereza. Ate singa abadde amanyi olulimi omanyi abasayansi bateeka mu mannya agaabwe naye osobola okugunoonya wano nti gwe gw'Abengo mu kyogero ky'Abengo. By the way nakino kansooke neebaza omuntu akola ekirungi. Abasajja bano abasefa organic balina bwenadde noonyereza ku muddo batadde nnyo ebika by'omuddo ku mutimbagano. Abasefa mwebale bagutaddeko nnyo wekitibwa mulwana bataddeko nnyo omuddo ogwo nga guli mu lulimi Oluganda n'olukolosoofa. N'olwekyo abo nabo akola ekirungi yeebazibwa. Mukulu Mulwana mwebale nnyo omulimu gwe mukoze ku muddo kubanga abantu omuddo batandise okugufuniramu ddala okumanya omugaso gwagwo n'obukulu bwagwo. Essebo omuddo olubowa gwe gw'Abengo mu kyogero ky'Abengo tegubulamu. Ate erinnya lubowa lyango. Kati ate ne Kafumbe tabula mu kyogero ky'Abandiga. Ekyo kyatuweerezeddwa ate ye mwati Kasagga wa Mundeeba wano oba Kasagga naye yagambye nti ab'Effumbe ab'Endiga omuddo Kafumbe tegubula mu kyogero kyabwe. Nammwe nno mwebale. Ab'Enkima nabagamba akayuukiyuuki oba akawuukiwuuki tekabula mu kyogero kyaffe.
nekiri ewala bw'onooba ogenze mu ofiisi wali Yes. ojja kuyita mu ddirisa wali olabe waggulu waliwo ekizimbe kiyinza okulaga olabe ekiri ewala Omuddo gubayita kiri ewala. weeguli gwamezeewo Gwa nagulabye ab'enkima mubeere kumpi tujja kwongera balambika muddo gwamu. Mune we tubadde puroguramu tuzze tuseeseetuka tugunjula omwana okuva lwateekebwateekebwa lwe tumutegeera nti amaze okugwa mu nda ya maama ne tumutegeka n'ojja ng'otuwa nga mutuwa tukubuulira emitendera eyo gyayise essanya mwalituwa bulungi nnyo okuyonka ebbeere ne tukumanya n'ebbeere omwana lyasookerako ku lunaku lwasooka mu bulamu bwe okuliteeka mu kamwa ba kyomulenzi asooka bbeere essajja omuwala asooka bbeere ekkazi eryo nekikitegeera nemukutuula n'atuula bulungi ne tufumba ekijjulo n'atugabula. Naye nno kati olwaleero twagala tugendeko ku linnya omwana ngeri gyafunamu afuna erinnya n'erinnya nagwo mukolo mukulu ate nnyo omwana lwafunye erinnya lwaweebwa erinnya ayinza okuba nga erinnya lino tulifuna mu ngeri eziwerako. Ayinza okuba nga omusajja bw'ategedde nti omwana mukwano gwe afunye olubuto n'asaba n'ategeezaako ku mukadde we ye jjajja omukyala azaala taata oba n'ategeezaako ku kitaawe bw'abaayo n'amugamba twafunye munnaffe asuubira nabudde ne butuuka n'agamba asulirira muzito munnaffe muzito atuukira ku kiseera eyo ne wabaayo jjajjaffe n'agamba nti omwana wange munnange oyo mukadde wange bw'azaalanga n'atuukirira kubanga munaye tomanya naye nze nkikubuulira nga nkyali mulamu tomanya pulira lunyiganyiga naye bw'abanga tuwadde n'atuukirira ye mulenzi wange erinnya lya jjajjaawe gundi bw'abanga azadde gannemeredde ye muwala era naye omutuumanga bwotyo ono taata ebyo n'abiteeka muki mu bwongo bwe kati guno omulembe naye mulembe kyabaganda nno baali bamanyi okuwandiika kuva dda naye era baaterekanga mu kiseera ekyo ng'okuwandiika tekunnajja ng'olwo maama abeera kumpi maama azaala omulenzi maama ali omuzito anedda yandibadde nnyo azaala wono omuzito eyazaala omulenzi naye ng'atereka awulidde nga amubuulirako nti taata ngambye bwati ne bwati ti oli bwanaaba omuwala kakati ekyo ng'erinnya literekebwa. Bwe oluusi abamu balwawo ne batabuulirako ku bakadde baabwe omwana n'azaalibwa naye ate omwana ono alina okuyonka n'erinnya taata n'akimanya luvannyuma taata n'akitegeera nti omukazi amaze okuzaala kazi tofunyeyo afunyeyo muganda we afunyeyo munne omukyala awo nno erinnya lyasobolanga okukubaganyizibwako ebirowoozo ndibaga nti jjajja mukyala ono jjajja ono omukyala n'agamba nti omwana mukadde yagamba bwati ne bwati ne bwati yagamba bw'aliba omulenzi aliweebwa erinnya lino bw'aliba omuwala aliweebwa erinnya lino. Awo nno kiki kye tuba tukola olwo jjajja omukazi azaala taata wabeerera ow'enkizo mu bika bino mu bintu byaffe bino kubanga ye ebyo byonna abaawo ng'abiwulira. Era omukyala bw'afumbirwa ku kika bw'ati yeetegereza buli akagudde mu kika mwene kye mutafuddeeko yakiteeka mu rekodizi ze ez'obumanyi. Ye jjajja oyo omukazi kakati erinnya bwe limala okukkiriziganyizibwako kubanga waliwo ayinza okugamba nti baatugamba
ngezese ku lyange lya Kirembeka batugamba omwana oyo tumutuumanga Kirembeka naye Kirembeka katulabe yali musajja mufunyi yali musajja muwulize yali mwagazi wa Kabaka we yali ndowooza ate kiki kye twagaliza ono nono naye kye tumwagaliza ndowooza sibye bino tutwale eryo omwana ono omulenzi agenda okubakkiriza nga batikka obuvunaanyizibwa jjajja ono azaala taata nti munange erinnya lyeryo tukkiriza nga mukadde bwe yategeka tugenda kuwa omwana waffe erinnya olw'okuba bamaze okulikkaanyako dikubaganyako ebirowoozo terigenze mu nnaku nga 5 7 9 12 era kidakusinziira ku mitendera mu kati nateraba kati mu kaseera kano omukyala bamulongoosezza olukindo terunnaba kukola ki kukala kukwata bulungi awo nennaku ziyinza okuyitawokko ne ziwera wiikisi 2 oba 3 nga mu ennaku zino tulina n'eddiini kati ateekawo erinnya ery'eddiini ne ligira nga nti omwana wange wenze gwenfunye tunaagirira wano tanafuna linnya ly'ettongole lyakika ettongole terinajja kuba olw'embeera eno maama omwana mwakoze ki ekikwewuunyisa nga bwewakakonyeeko kyennaku bwe zigenda ziwera nnyingi atandika okukaaba era so nga ate Robert Robert naye nga kaakaaba kikitanafuna linnya awo abategeera amangu ne bajjula tanafuna linnya ennaku kasita ziwera ziyita n'olwekyo muba mweteekateeka kakati no jjajja n'ajja guno nno guba mukolo ssebo mukulu ogw'erinnya va ku bino eby'ennaku zino byagamba nti nso nti omwana yebbaale netugendera awo terigaana omwana asobola okulikkiriza erinnya eryo nerikwata naye kati tuli mu nkola eno ffe mwe twafunira amannya gano ffe mwe twagafunira era tugenda kukulaga n'obulungi bwago kuba ffe twagafuna mu ssanyu ne gatubeezaawo bulungi n'okutuusa kati ne byonna ebyaddako galiko n'obujulizi bwe bagawaako galiko n'obujulizi waliwo abaaliwo nga bagatuwa era bw'ogiramu bw'oti katono n'abaagabwa bajuliza ensonga eyagabaweesa nga bajuliza ensonga eyagatuweesa bajuliza omwana kijja kitya bakikolebwa kitya jjajja mukyala ajja bulungi nnyo n'atuula n'agamba baayi mweteeketeeke ng'enkeera tutemeza n'ekubaliraano tutemeza ne ku bantu abaliwo tufumbye tutegese ekijjo mwana agenda kufuna erinnya omanyi eno ngendeko mu ddiini katono abakatoliki omwana bwe baba banaamubatiza kiki ekibaawo ne balanga nti ku sande gundi tujja kubatiza kitegeeza abantu ne bajja mu kereziya nga bamanyi bagenda kubatiza kuyingiza omwana eyo mu kisibo kya Kristo kakati naffe mu Buganda tuyingizibwa mu kika mu butongole tufuna erinnya kakati tojja kusanga Kirembeka mulala yafuna linnya ku lunaku olwo nga si yenze kubanga nze nalifuna ku olwo era bakuŋŋaanyiza abaliraano babategeezezza muliraano gwokya 2 buliraano abo bazze kamulingiza omuddembo omwana agenda okuba emiyembe n'okubanogera ennaanansi nti gundi genda nogera ennaanansi yange munene batuuse kakati jjajja ajja mwana waffe abuulirira omwana ng'amugamba nti bategesewo omukolo omutonotono wano awasooka eri entamu bakuma omukeno omukka gunyuuka emikolo emirala gigenda mu maaso naye wano kati tuzze eri abafumba bafumba n'otwenge mukolo gwa mwana mukolo gw'omwana ogw'erinnya nno n'otwenge batutumizza emugire muleete ate ndeku y'omwenge weebula mu maka g'Omuganda oba olese kidomola olese kita empokota weezi olwaliro bidomola kale naye nga ebyo byonna weebiri nga jjajja atuuza omwana
ng'amugamba oba amukutte bukwasi nga tannatuuka kuba tatekwa kubanga atuuse ku ddaala erituula. Yes. N'ekibbo weekiri wali wabbali kuba kyo tekibulawo. Ekibbo n'empokota yaffe weeri ng'asooka amubuulirira obukulu bw'erinnya lyafunye. Omwana gwagenda okuliwa. Ng'amugamba mwana wange nze jjajjaawo nze nzaala kitaawo. Nze nzaala ekika kino. Musaayi gwo. Neetegereza nno anti bwe kamaggula amaaso. Era byenkugamba binva mu kyenda muno. Bwe kamaggulaawo amaaso bw'agamba. Kitaawo anva mu kyenda muno. Olwo tutandika okugunjula. Atandikaga. Erinnya ly'oweereddwa erino erya Gundi, gwe Ssali, gwe Kirwana, gwe Kirembeka, gwe Lusiba. Bamuwadde. Erinnya lino nti likuweereddwa lijiddwa ku jjajjaawo Gundi eyakola bwati ne bwati. Tulina jjajjaffe Muganda Tayigwa yali ayitibwa Kirembeka. Kirembeka Muganda Tayigwa lijiddwa ku jjajjaawo Muganda Tayigwa. Okiwulidde bali kutuuma awo omwana ng'atunula bwati naye nga y'oli akola omukolo gwe. Erinnya eryo jjajjaawo yali muwanguzi mu buli kimu, naawe oteekwa okuba omuwanguzi mu byonna by'okola nga bano abali kumpi bawulira. Oteekwa okuba omuwulize. Jjajjaawo yali muwulize eri kabaka we, eri abakulembeze bonna. Talina kintu kyonna kye yakola kiswaza. Okiwulidde bulungi sebo? Waali awo omwana oba wa nnaku 3 oba wa wiiki tekirina mutawaana. Yaawulira olwo bamuteeka azannya bintu bwatunula eno nga yenno kazannya kikasajja tuli bwalinga tebunaba oluusi na kuzibula bulungi. Jjajjaawo yali mukozi. Erinnya lino ly'otwala kozi nnyo. Beera musajja mukozi obanga musajja mukozi. Ne bwe kiba ku mukazi nga mwana abadde muwala era nayo bino bijja kati nibagamba byonna ebyogerwa bijulizibwa kwoli nannyini linnya gye babisimbuliza. Jjajjaawo yali musajja mugagga nga bwafumba tanoba. Jjajjaawo yali mukazi mufumbi gwe tugyeko erinnya lino. Yali mufumbi yatuula mu maka n'alabirira ne bajja be n'alabirira ebyo byonna ne mwana ne babimugamba awo. Kuba kuteekateeka mwana butaba na lusunguyira. Abantu ennaku zino obalaba nnyo abaana ennaku zino. Mbeera mu kiraasi eyo nga tugamba abaana tusoma ku byobuwangwa by'Abaganda anti Buganda yali nsi ya abasajja nga bawasa abakazi abasukka mu n'olaba akaana gamba nti Buganda abasajja bawasa abakazi abasukka. N'olaba omwana bw'alyoka n'anyiiga n'atunula bubi abawala ab'omulembe guno ng'anyiize ennyo nnyo muganda edda. Kati nno yanyiize omulaba be baana abagamba nze neeteeseteese okubeera owookusatu. Ate oyo yanyiiga oyo ajja kufuuka wakumeka. Yagamba omusajja nze ndi mweteefuteefu oba ndi waakusatu naye ng'ontutte. Nze sifaayo. Kati ne balyoka jjajja n'alyoka agamba omuwala muzzukulu woono erinnya lino lirimu obugagga kubanga jjajjaawo Muganda Tayigwa. Manyi bajjajjange nabagamba nti waliyo sikuruspeeri bawemukira taafe. Yagande oyo yabeerako nga yali musajja mugagga nnyo. Kakati nga nti eri mannya ki mwe bajja bamujuza abo balusiba bakakeetu bano betulina. Otyo ate obanga n'ensonyi Omuganda ebikwasa ensonyi tabikola. Era lino erinnya gye tulijje ku jjajjaawo nga atya nnyo okukola ekiswaza. Ekimuswaza ekiswaza olujja mwava n'ekika kye. Erinnya lino obeeranga n'emikwano. Jjajjaawo wano olujja lwe ng'alutuuza ne lujjula. Lwabanga lwa mikwano. Yali musajja wa mikwano. Yali musajja ng'abantu bamwe abawulira ate naye nga bamuwulira. Abataka bawulira bakuba nduulu. Abali okumpi nga mu bataka nno mulimu n'ow'emyaka 10. Omwana w'omuliraano yazza. Nabo babaleeta abaana ne balaba munnaabwe gwe bawa erinnya wa nnaku 5. Teka nti
kyekyo nakuba musanvu ate oba obusimba olukono ne bwetegereza kafukamira bwe kati ne kasimba emikono gyombi nekawuliriza jjajja n'agamba nti oyina okuba ng'oyagalanga kabakawo nga jjajjaawo gundi baalwana abo be baalwanirira eggwanga lino ku mulembe guno banaakugamba batya kati singa jjajja azze okutuuma omwana wo ajja kugamba nti olaba kitaawo oyo bajjajjaawo ani Eriyazaali Mugerwa byonna bye yakola kabaka kaba bigambo kaakati nno era nti tulanda emboozi ebeeramu okulanda kikkirizibwa nga tuli bato nga tutunuulira taata ayogera ekigambo oluwalo tulaba abantu we baleeta oluwalo wano oŋambye ababadde wano ntuuse basimba kati omanyi kyalutuumya oluwalo lugenze lukyusa emitendera mwe lutambulira naye era nga lukola omulimu gwegumu kati nga babagamba waliyo okuzimba olubiri otyo ekasubi buli ggombolola mu Bwakabaka erina okuleeta ebinywa by'emmuli ebisaaganda bwe biti oba 30 5 taata ng'akunga abantu bonna ng'abakubakumaawo nga abakubakubako nti ennaku z'omwezi bwe ziti mwenna muleete era nga zikuŋŋaanira mu luggya bazireeta bazisibye bulungi nga mpawule emmuli ezijja embuga nga mpawule ez'oluwalo kati nga bafuna namaswala ozimanyi bulungi nnyo kati nga zireetebwa muzabanga Bedford endala Austin kaakati nga bateekako nga bazitikka yonga egenda naye nga aliwo abatambuza ebigere okugigoberera okuva emawundwe bajje Kasubi balabe oba yavuze Bedford yatuusizza bulungi eneezitwala enkya abamu olwaliro batambudde bazze emmotoka ejja kubasangayo bajanirize mpulidde kati ne bakuŋŋaana kati ng'oluwalo okulutuusa era bugenda okugira mu bbanga lya mwezi gumu olubiri luba luwedde lwawedde dda lwonna nga bwolulaba Kasubi we bwabeera kyokka nali nkyali katunga sigendayo naye nga babikuŋŋaanya babijja wakandaba bagamba kaawonawo kola omulimu ogwo nti taata yalwanako kati gye bagenda okusimbula jjajja mukyala wagenda okusimbula awo obwagazi bw'Obwakabaka aleete kulinnya asimbula erinnya nebiryakola erinnya mwana gwe obeeranga muzira nga nanyini linnya ono bwe yali jjajjaawe Eriyazaali Mugerwa yagenda ebbama ne balwana ne bakuba emmundu ku lw'ensi yaabwe naawe teweesokonanga komyewo ate obeeranga muntu wa ssanyu jjajjaawe yali mukulembeze olabye omusajja omukulembeze bw'abeeranga mu luggya wali abasabisi banga wasinze manyi eka twayisanga omwenge otyo kati nga taata abayita ne batula omanye mu pasipalamu awo wagazi nezivuga ab'endingidi nga bajja nazo buli omu ajja n'endeku ye ngalabi awo nezivuga weziwerera 8 awo nga abantu basimbula nga 8 buliwa ogwekyo saawa zizino nnya tugenda mu 5 abantu abatuwuliriza abamu bayomba bagamba obudde bwammwe nammwe pulogulaamu yammwe ejja kikeerezi bajjanga ne bali ekyemisana baavangawo ku 8 bajjanga ne bali ekyemisana nga weekiri ku 8 ogw'ekiro ne basimbula ne bagenda era baba tebalinawo ke bakozeewa babakoze baba omusekera nnyuma nga wabisaawo seemu kakati munange essanyu eryo lyonna eriri mu linnya eryo omwana aweereddwa erinnya bano n'abataka ne batandika okusitukayo buli mwayogere kyanonooza ku linnya eryo sente mu kibbo ennaku zino ebintu bitwonooneseeko bwe bwavu ndowooza obutulumu batugambye erinnya bakuwadde erinnya gagga buli omu ng'ayongerezaako kyamanyi kw'oligo boogedde era ogenda okulaba awo ekibbo ng'era kale kati ate obugagga obusinga awo ndowooza bwavu kye buvudde butuluma ennaku zino ate omuntu omu ageze n'agamba awo nti obwavu kakati erinnya eryo nga tonaba kubyongerako
waliwo wagambidde nti lisobola okuba nga oluusi omuvubuka bwe yafuna omukyala bwe yafuna olubuto teyayogera n'ayogera amaze kuzaala ne liryoka linoonyezebwa. Onzijukizza Ssekabaka Kimera bw'azaala mu baana be yazaala n'azaala mu Tembo. Kaakati bw'azaala Tembo bwe yafunyisa omukazi olubuto teyabuulira kitaawe nti ninayo azitoye. Omwana muwala n'atuuka n'azaala teyazaala Kimera, tazaala nga Tembo, yazaala Mulangira Lumansi. Munsonyiwe, yazaala Mulangira Lumansi. Kati bw'azaala Mulangira Lumansi teyabuulira kitaawe Kimera nti nfunyisizza omuwala gundi ali lubuto. Omuvubuka n'akuuma kyama kye ne babeeraawo, omuwala n'atuuka okuzaala Lumansi, omwana n'amwetuumira Tembo. Oba alina be yeebuuzaako mu nkukutu n'asirika. Si kye kyafuukira Lumansi ekizibu. Babuulira Kimera nti mutabani wuno Lumansi Kimera bamugaa nti weebale olina musajja muno nti yaani oyo. Yiisha Lumansi takubuuliranga nti yazaala omwana n'atuumwa erya Tembo. Nga abasajja abakulu bwe bakola hajja bakaga nti twategedde nno ekiri eri. Jjukira abamubuulira bataka nnyo ku b'ono Kabaka bamaanyi, n'olwekyo tebamubuulira bya Swakaba. Nabaga tekisoboka, Lumansi tasobola kuzaala mwana nesimanya omwana ye Tembo. Era olwamuyita Lumansi omwana ddala bituufu yenawulidde taata munange oba kyajja kitya ne sikugamba. Taata n'agamba omwana ono laba tambuulidde nti yazaala, waliwo kye yeeteekateeka okukola. Awo wewaava omutawaana. Yaddirira tetujja kubiteolwayo byali ebyo. Kati kitegeeza awo wennyini nga tujja ku ekyo ku kyafaayo ekyo tuyambeko bannaffe bano abatuwuliriza. Bw'ofuna ensonga bw'etyo tegeeza abakulu bekikwatako nti abaayi tulinayo, tofaayo kuba ate si kibi, kubanga kwe kuteekateeka nabo batandika okutunulatunula awo, si kulwanga osubwa. Naye anti oluusi we bijjira biyinza okuba nga bijja mu ngeri Kabaka Sulemaani gye yazaalibwamu. Kubanga Kabaka Sulemaani jjukira yazaalibwa mu mukaamu nanti era mu mbeera zonna mwe kijjidde ffe kyetwagala okukola anti waba wazibu, kyetwagala okugjawo y'embeera eddirira ng'ate omwana azze waba wazibu. Kati naate obudde bubuno gegabutikidde gegakuta omu babiro babano bamaze okuyingira. Abatuwuliriza tubeebaza nnyo okutuwuliriza, bulijjo temukoowa, tubaagaliza ekiro ekirungi, tuwuliziganye nate olunaku olw'enkya. Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Omanyi Omuganda ajjudde bw'alina okweyisa n'obulombolombo bw'alina okugoberera. Bw'obanga omukyala afunye olubuto n'akwagala nnyo, muyinza okuba nga temufunanga mukisa ogwo ogwagalwa bwe tekirabwanga nako. Omusajja n'ajula kayita akajanja, baliraanwa bonna ne bagamba none mukazi bwe yava kyono. Nenze saagala ate buli kimu bwe kiyitawo ndabanga ekitali kya butonde, kintu ate okukiteeka ku nkomerero eri esemba, nti ono n'akyawa nnyo nnyo ate ono n'ayagala nnyo nnyo. Okukyawa oyagala kukyawemu katonotono. Waakiri kiyinza n'okutta emirimu. Ebyo n'ebirala birindirire mu puroguramu Ensulo ya Buganda ku Kyabasafamma 88:8 buli Lwakuna n'Olwokutaano ku ssaawa 4:30 ez'ekiro, ng'abakugu bakulambika mu nnono, obuwangwa, empisa, okutumbula olulimi Oluganda n'ebirala bingi ebikwata ku Buganda. Ate mu nsulo era mwe muva ebibuuzo ebibuuzibwa mu puroguramu Entanda ya Buganda ekutuusibwako rediyo y'obujjajja CBS FM.